abalangira n'abambejja bazzukulu b'Abassekabaka bassebo mwenna abataka b'obusolya abataka b'amasiga mwenna abataka ba Buganda buli mu kitiibwa kye. Nyongera okulamusa abazaana ba Kabaka naddala abazaana ba Kabaka ab'Ebungereza abagenda ne mwekalakaasa mbalamusizza. Kambayimbiremu akayimba Kalemeera omutikkiza nkumbi kuliko olugendo yogayoga ntegedde yogayoga olugendo abedda abagweyokya abalaba mwongere okuyonga yogayoga ntegedde yogayoga olugendo. Kakati n'akatambi kano kagenda kubeera kampi nnyo. Ndagire Tajuuba ge mannya gange. Akatambi kano kaweeko Wassajja, kaweeko Mayiga, kaweeko ani bonna. Ekigendererwa nsaba okutegeeza Obuganda ti Ssaabasajja atuuse okwaba obwe. Ssaabasajja atuuse ku ttaka lya Buganda. Mwebali nnyo, mwebalire ddala, mwebale okusaba, mwebale okutabaala, mwebale okuwonga. Naye ate kano akatambi kakulabula. Mayiga mubadde mbasawo Abaganda n'abaloga Kagere Wassajja muloga nnyo. Ku luno ekyakabaka tetugenda bazannyisa. Ekyakabaka tugenda kubookya bwokya. Tetugenda bazanyisa. Omulangira oba omumbejja bw'akola ekisobyo kyonna Kabaka bookya mwokye baabakumangako muliro bajjajjaffe basempiira Bannakibinge bawunya ekkangu bakawagga babookya si be banaaba basoose okwokya Bawango Babbenga emugongo babookya. Lwaki? Lwakutaasa Kabaka. Naye mmwe bwe muddamu okudda mu ddogo lyammwe Kabaka abagudde mu ngalo mutooke muddemu mu muloge mujja kutulaba. Kati tetukyasaaga abataka abakulu b'obusolya mwenna buli omu gyali. Mwenna abataka abakulu b'obusolya buli omu akwatwala obuvunaanyizibwa bwe. Mujje nsowole mu bika by'Abaganda. Mujje nsowole mu bika by'Abaganda ate mbasaba mufulumye Mayiga kubanga obuyinza mbulina. Abataka ba Buganda bajjanga bakabaka ku Nnamulondo okugeza nga Ssekabaka Kiggala. Baamuggyako. Ne bamuteeka wali ne bateekako muganda we. Ye yekka Jembe Mubango we balaba nga tasobola baamuzza ku bbali ne bateekako muganda we. Kale nno nsaba mutegeere ebintu bye mbagamba nti byonna biri mu byafaayo. Ssaabasajja Kabaka yogayoga olugendo akayimba nkayimbye sikyakajjukira bulungi. Ssebo muzzukulu w'omulemera omutikkiza nkumbi yogayoga olugendo kuliko olugendo. Weebale okutabaala, weebale okulwana, weebale okubatebuka. Akutumidde ennyo omwagalwawo ennyo olulanga okuviira ddala ku lubereberye. Ndagire Tajuuba kulika nnyo amayengo Ssaalongo. Weebale nnyo, weebalire ddala.